Jukira nti tuli mu week wakati. Na yeti uwera bila nti shayo luna kuruwa lero. Ekutusidua ko bandafu abayitibwa ba SMG. Modern Plumbers and Contractors. Hey, abagamba nti basobola okukolera ebintu byonna ebikwatagana n'amazzi. Oli mulimi naye nga wetaga water, wetaga irrigation scheme, wetaga irrigation designs ez'enjawulo. Bajja kikolera ko bulungi banaffe bana ba SMG, Modern Plumbers and Contractors. Gowe na yetaga okusima enzizi, wetaga enzizi ennene n'entono. Chona byonna babikolako, wetaga water pump installations, oba wakawo, eza solar, sako neza masanyalaze, wetaga okuba ngosima boa hose, bakutegeza, ntibuli kimu choinzo kogela kechikwatagana n'okusima, oba n'okutuusaako amazzi. Bannaffe bana ba SMG, Modern Plumbers and Contractors, bakikola bulungi, omuli nawe yetaga swimming pool, basobola okukuterereza n'okusimira, sako n'okutreatinga amazzi go bulungi. Yes, bannaffe bano osobola basanga mu Ndeeba ku Kalinda Road. Okitegeera. So bannaffe ba SMG ne namba yaabwe osobola gifuna era ne maaso nja kuba nnyongero gy'okusomera obenga okwatagana nabo ate oganyulwa ekinene nnyo mu bintu ebikwatagana n'ebya plumbing. Yes, ali ku ssimu olunaku olwaleero asoose yogerako naffe ku ebyo ebigenze maaso n'amawulire ag'enjawulo agabaddewo mu weekend. Hello. Mukuru. Wanjisebo. Nde Matalis solido y'abakyala wano mu Ndeeba. Yes, Matalis. Njagala okwebaza abaami abo b'oyogeddeko. Aba SMG, Modern Plumbers and Contractors. Abasangibwa mu Ndeeba okumpi n'olubiri. Abakulu abo mbasiimye nnyo. Bansimidde oluzzi awaka olukozesa sola. Hey. Believe it. Okimanyi kati mbeera n'amazzi full time ate nga sigasasulira. So authentic. Yes, Minister Evelyn Anite nkulamusizzaako. Wafaananye omusajja eyeewaana ng'agamba omukazi I will show you. Ojja kumanya lwaki bampita kaamulali. I will show you. Buli kaseera nga bwatyo wayogera. Batuuka ku lunaku luli n'atandika okuwaayiriza empewo z'ekika nga bwe zimuganye okutengerera. Ani tebaamukubye joka. Owaayi. Omusajja bajjo ng'alina obusungu bungi. Bwe kiba nga ddala kituufu beeyagalako ne full figure, twolekedde akaseera akazibu. Bajjo kabuze kata ye yambulire ku TV y'eggwanga akunamira ensi. Naye bannange twegendereze. Twegendereze nnyo abantu abeefuula ate nga tubadde nabo ebbanga eriwera. Omuntu ayinza okulaganga bw'otasobola kyokka ng'ebbanga lyonna ly'obadde naye abadde akuwaana. Iii bannange ensi eno. Mpulira bibyo taata. Nsaba okusoma bwe kuliba kuzzeemu. Gavumenti eggyewo ebya homework. Hey, tukooye abaana okututawaanya n'ebibuuzo abasomesa bye babawa. Omwana akubuuza what is the young one of a cow? N'omugamba kawodanga. Enkeera ne bamukuba kibooko ku ssomero ate n'anenyamu ggwe. Nze gw'obibuuza ndi mulimi, ndi mulunzi. Ate musookenga kumanya omwana gy'ava nga temunnamuwa homework. Omwana ayitibwa amuza. Omuwe kibuuzo, what is the younger one of a pig? Olwe kibuuzo agenda akibuuze Haji Yusufu. Musomesa gw'oli n'amagezi. What a joke. Pulira byo sebo. Ate obuwala obusooka okutwegayiriza nga tubukwana. Ne twonoona sente n'obudde. Kyokka lwe mukkiriza okugenda naffe ewaka. Ne musulanga mufuluuta. Mumeketa amannyo. Mulogootana ng'abalinnyiddwako emmandwa. Tugenda kusaba gavumenti etukkirize okubakubanga kibooko. We can't tolerate this shortage. No. Nedda. Solid ekigambo kiddemu eky'oluzungu. Yo wayi. Onookola ogwo gwokka. Nze ndeka. Oluzungu si lwa jjajjaawo.
Alright, basebo ne banyabo solido ya bachala bumulide amulala lukusibalo. Hello. Frank. Galabuzi. Mm-hmm. Yes, Frank. Ngoba dobuze. Turi muziko. Ndabasibe. Avalala. Muziko mukolayo. Twatoloze. Wanji. Ho. Turi mukuduka. Frank, hello. Oh, Mwangwe. Banange kiki ekyatuuka ku musajja ono buli kaseera abaana bizibu banange Frank kati oli mu nsiko muddukira n'essimu essimu yo tagyerabira ali kusiba obulala yogera na fellow presenter wanjinyabo nze maama John omulimi w'amatooke n'ebijanjalo wane zirobwe ku faamu y'amajanja agamba ki omulimi abawala solido baayogerako yekina emigunju ng'ogwe wandegeya Omukazi oyo deiza alabika na mulogo. Kubaka kyosimba kasoli, ate n'amerako ebijanjaalo. Kwe gamba n'obeera mu mbeera ya otikalicha. Embeera y'okulimira ku bunkenge. Ekyatuuse ku minister Evelyn Anite. Okuwangula Dr. Yume mu kamyufu ka NRM. Mu physics kiyitibwa political ecology. Political ecology. Kitegeeza ki? Okubeera neko oba pant down mu luzungu omukazi oyo nga baamwambudde n'akabika omulalu ne bakookya mu nkola eya burning bush ate kyamutuuseeko kyayongedde okulaga nti si kirungi kwewaana mu nsi eno sebwa omukazi oyo yakudaala mbu bo balina amagye naye akalulu kaamulaze nti alabika aina maji. Era kati we bituuse yamanyi oba agasiika oba ayaga boiro. Sokul. Ate abasajja mulekerawo okwambala sitokisi z'abaana baffe ez'essomero. Bayitiriza. Okuggala amasomero tekitegeeza nti mwonoona ebintu by'abaana. Osanga omusajja omukulu ng'ali mu sitokisi z'ebikuubo ez'abayizi kyokka alina ebigere binene. N'alyoka ateekamu ebituli naye abasajja temuswala seba abamu bambala ne andawaya z'abaana yiyiisha buli musajja gw'olaba mu taxi oba ku mulimu nga yeekyusakyusa takeredde andawaya gy'aba ayambadde eba temutuuka ya mutabani we aba yeekyusakyusa ng'awulira emunyiga mu motherboard ye bannange presenter Wanjinyao. Kati kalifaga naga wanaba wangu daka lulu. Eye ngato jayamba leringe eliato. Jana ingi zanga mupari ya menti.
Tamalide waba baka abala devi fawo kutula. Omulenzari ne gato. Singatu yamba natera mufuru figa. Ne bajyo. Ne babero muo. Paka akalurunga kawede. Ne tuwo no kutule ekanira. Ho. Ababili abo bali ekana banange. Bali naba amirensasi. Bali sonno izi. Ate minister Rukutana, chukula chokukuba amasasi mu bantu ya koze kibi nnyo. Kisobola okuleetera abantu endwadde. Nga pressure, heart attack, ne blood count. Era kye bakoze kituufu, yabadde asaana kusiba, n'ebisumuluzo ne babinkwasa. Ekyo kye yakoze mu mateeka, kiyitibwa insemination. And public order management catalyst. Wanji, chitegeza aji. Okusasa maza abantu mulujude. Catalyst. Catalyst. Ne mama Joe ni oluzungulo nga siru wabulijo. Seba ania kukamba antinzendi wabulijo. Justin Badenyo. Nsaba ya kayimba. Kayimba chinyavu. Tori wa chitaro. Nanta bulirwa, wakaita nanta bulirwa. Akaka fero kano omgenzi tuli wachitalonga gomoroza twali tulabya banene mirembe ngalo kanyumire minister Evelyn Anite alright basibone banyabo mumuli dom chalo oyo akayimba ngenda kakuba ku nkomerero ya show aleximo hello msa wempiso jikuba kubukongo ivule hello Sebo. Omudingu webale kuweleza. Omudingu. Ninza wa... susu magic enzalwa yebu gembe. Yes, susu magic. Chichi. Ensonga dange tiditambu ile bukaramu. Chichi. Embera yange wendo gerera yeralitiriza. Ndi wano mpe bampa ile chitanda erugazi mwidua lirolie kawolo. Ebigere byange wendo gerera biringo omulwaire wa bokotolo. Totuukanga. Ezi yange zimbye yona yone tumbe ire. Omugongo gulikunuma. N'omubiri gulikunsi wanga gwe bakubye nkuku. Chichi, wabadechi. Nagwire mumbi daba n'abasada. Abenda mawojola abochi benkoko bano bakuba. Bankubye jante. Waziza gwachi. Nabaire mu lugendo lwange nga ntambula okuba eziro obwe wa mama Joani okuba kulule bwe nakukoba. Bwenatuuse namawojolo nga kakutiye ndi bubi. Endala nga eri kunuma. Nena nasalawo ndye ku bifi ebyenkoko. Nagemye bisatu ebinene biti. Olwamaze okufa enkaba saada bansaba akabola. Kabola. Obuzibu bwaide na jiro kugema Musa woye mpale. Nga muzira waire nusu. Muzira kabola. Ngo Musa adamu wa hafu peti. No mke kabia na baile nsitulire mama Joani. Abiko zesechi. Baba wana avasa adavena mawojolo baboneka baso kera mubwa erodiyu. Bamfu ntuire migo. Yeah? Tisobola na kwechusa. Sus. Muganda wangi. Wanji. Ndikiriza nsabe kuku bad black mwene do. Enchi. Mwene do. Nditegeza gomesi. Muno oba ilolo zati ye. Te wali so. Aye. Wayo none kaino baba. Yeah, Etegera yetandi so kufunda. Eviro wozo vyo mbibo unavi achifura nenge. Iye baba. Badibula kaya ndidie kukuigenge muruvi liruwa ise ifechaba zinga. Ya mula musaku. Aje kukuku. Ayo muka zio yovanangi. Kusente donadona badibula kadeva amuwa. Government de yabeda ya amuwa. Yabwe inenge mitu alo aviri jonka jasano kuo bugando vulamba. Why? Omukazo yabo neka mukodo. Walowoza akabozi kamwangu wiro okugaba. Aye kusente mukono gamu.
Alright, wasibu nebanyabu. Susu Magic, teweda bidanti shene wagidwa SMG, Modern Plumbers and Contractors. Aba sobolo kukoleda kubuli chimu, ekikwatagana nebya mazi, omuli okusima boreholes, swimming pools, okuterawo fountains ezenja ulo, okusimira okukoleda water pump installations, wakane yu na jozagala. So, njagala nkubuli denti abo wa SMG, Modern Plumbers and Contractors, osobolo basingana obasanga mundeba okumpino olubiri. Aleksimu yogera nafe. Hello. Hello. Yesebo. Poti. Aya. Ngana. Nsaba kunsonyi wa sebo. Ngo genze walate. Ekigambo kini smart to say. Kigambo nga kinene. Omanyi tuli wano tugula. Poti z'abaana tugenda zigabira abantu b'ennansana mukama akuwa omukisa obeere ng'osonyiwa ng'abayigirizwa be weebale nnyo taata nze Kibulenge Biriton omuvuzi wa takisi wan'ennansana ku Yesu amala Yes, MP to B. Akabonero, Kisimura, Sabun, Changwe, Taulo, Napi, Ne Afpeti. Abatuuze b'ennansana mwenna, munda biranga ddala, biri abiri mu gumu. Weewaawo. Bawulira. Nchiwa kwebali. Sebo, wama. Omuntu singa aba yesimbyewo. Chateka. Ntiku vipande vye. Alino kuteka kechifana nyiche. Ndoze chifana nyera chikuru, sebo. Nze zange tukuli vifana nyi. Natadeko, emyaka jange. Erinnya lyange obubonero saako n'obuzito bwange wait lwaki tewataddeko kifaananyi hela nze saagala kuteekako kifaananyi kubanga abalala b'envuganya nabo bajja kukikoppa ate saagala kuyomba na bantu Chitegeera. Kakati electoral commission enengoba mu bululu singa ekifaananyi sikiteekako. Simanyi naye tujja babuuza ndowooza. Kakati nnina ebibuuzo ebirala. Buuza. Badde nsaba abawuliriza banziremu oba naawe osobola onziremu. Nze siriiko. Abawuliriza banaakuddamu. Ibibuzo vyo, sibidi. Singante kejiri enkoko, mkwawa, ngamuli mwe vyoya. Neda, ziba mvili mganda wange, kwa sisi vigamba evi kula kuma. Choka posta, evili tezibira kumutue. Obo nyaviti, vandange. Choko nera viza nechibuzo. Singante kejiri enkoko. Munkwawa. Ngamuli mwebioya. Lisoboro kwa lulwa. Nge enkoko liye mamide. Elchirara. Singa bagamba. Mbwensekezo mchala zizibikide. Kampani ya soda. Tesobola kumuko lila yobu seke bulala. Echirara. Singa nyobu tuwa. Obuli expired. Busobolo kunzikusa.